Wale nga balabi babu. Mwogereze buwogereza. Abantu bonna abakola. Jeno Yoweri Kaguta Museveni. Okutufu tubala konga bwa akoze miaka 3 mukaga. Ejobu limba nobu yekera. Mumutwale nga mulabi wamwe. Kubanga egwanga lya fe Uganda. Ndowoza. Liri mubu yinike. Ndowoza chanchicha mko. Okwa ukana mundoza tichitufula balabi. Naa. Ndowoza. Echa Jeno Museveni it is the oppressed. Kakati abeka yunga bagambeji. Nga wagena musiko noli enteza abwe, noli emere ya abwe, nokera kumacha noba gama antidemokrasi omulese, nebalondo mchala nakwede, nogena nomu kubisa majega GSFC, noko mauno okola apoloje, nga nakaluru no gamba bano ntiduachi mwalangiri dekatono, wabade mubba muandibie kanji. Tuina seconds za makumi ya biri zo kukubanga tusibulo kufawano, njaka la kubo za mseconds za biri. Tusubile yo. Akaulu kechibina nga wetu lawas delegations mulondobu kule mbezebu kechibina obujia oba tugenda tambulira kwenye nkoleriwa. Delegates conference yagwa gwa miaka jinetana. Ngambanga tuole kila maseri tu. Oyo politics uwe chibina tuja kukrosinga bridge nga wali. Anti chibina cha guanga. Chemanyi. Chaba na Uganda. Anti chengamba chemanyi ntifetu gobele la constitution. Okay. Era constitution nga wera gire yechibina. At this time erina ku constitutional review. Already tuli ahead of our program in meetings of our organizations. Nenga bomanyi tetutera ku akachiko ka basiri hula maziri esoli mazo yogerako nezba weziri wali awava echinyusu wabafumbira wali wobuli chikacha guard eyetoloddewo bogansinza ekyo kukakasaba na Uganda akachiko ka basiri hula ma tekali na wayinza kukayingira ku nsonga zo kujjako nakyemalira era njagala okusibula bana Uganda ngamba gamba tebabu zabuza buwagizi bwamwe eri bukulembeze bwaffe. Fe kumacha nechilo. Nga tuli noyo face je mwakiriza ne mutuwa omwagalo wabanji Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tukola butasa moyo butawera. Okutuukiriza obweyamu bwaffe eri bana Uganda. Okubakulembera mu luwenda olw'okumaamulako nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Kye tubasaba kyokka. Buli bwe tujja gye muli n'obubaka. Mubuulirize nnyo nga obubaka. Kuba mu bubaka obwo mwe tutambuliza embeera yonna ey'okujjako nakyemalira mu rabadaba style. Ne kanjogere ku nsonga ya mafuta. Mu seconds bbiri ku nsonga ya mafuta. Ensonga ya mafuta abantu abali kubba bannayuganda mukkirize.